ngenda nimbeera mu nsi tugenda tubeera mu nsi yaffe eno ey'emirembe world of freedom ne tunyumirwa music era buli music wa buli kika yenna tumufiiringira eno buli music yenna reggae buli kika kyonna era ne tunyumirwa music wa buli ngeri yenna n'atusensera paka buli mu musuwa gwonna mu misuwa era nze ne bondaba wano music mwerere yansensa okuva ku nviiri paka ku bigere bulungi nnyo nejjinja eno lyendimu kati ssaawa ya leero difiiringa kyekimu nange kyenfiiringa lidi kutaka lya music mu jango muno naye neewuunya abayimbi betuwa respect abaludde music wa Uganda nomale mu music wa Uganda emyaka egisukka 10 nga Rema Namakula ono mukyala wa Eddie Kenzo Eddie Sausuza nadda ku nnyimba z'abanne kasinga Sister Sledge amukwatako olimba Frankie alutemyemu ebitundu agasse mu lulwe touch my body singa Sophie B Hawkins naye amukwatako tabwebere mugwide kuba neewuunya nnyo ne ba music critic ba Uganda betulina nabo musajja ne experience ya myaka 3 akuba kintu entertainment industry ya Uganda alimu entertainment industry ya Uganda naye nga naye nga alina n'obuyinza okusala ku nnyimbe zino okuba ku radio nezitalina kubo omwana n'ametera olimba nga alwozezza alubbi amaze Frankie Sister Sledge ne azaire middown olwa Sophie Hawkins nkulu nno nkulu naye omwana yakubye hiti yakubye nnyo yakubye hiti ne singa abadde mwana mulala nga ye yabbye olwa Rema sati ekiri ku radio ne ku TV nti abaana bato babbe ennyimba z'abantu abakulu neze simanyi oba bbaawe Eddie Kenzo alina ssente z'asobola omumusasula batugamba BET yamuwa ssente mpitirivu tasobola BET mwana wattu mwana maama akyalina olugendo lw'amaanyi baba y'abasajja juke basabira mu ddoola ajja kusaba emitwalo 5 ejjadde olugenda jjijjawo pesa nga banatunda n'ettaka ly'abajjajjaabo ajja kusibira bwereere netukule nga tuvudde ebintu babakutte yiyayo ku kintu ekikyo actually singa kopa netokola copy and paste ate kitegedde ekyo kwa buli omu ayuza kuba nensi yasooka okukola emmotoka yali emu nenda nezijjanga zikola ki naye tojja kukola Fordio yakole Fordio naawe okole ki kiva mu ebintu by'Abachina tikyeregera ne gwa rights nekwata Samusanga y'Abasouth Korea n'egigula nekolera gweyo ya mitwalo 2 ng'ewangaala ennaku 2 ne music wa mu kyovala bwati watuuse olimba lumu lujja ne lukuba ne mutinka ne muzina ne mwawula naye ukisibiri nga terukyakola ki terukyaliko ebigambo bino mbyogera kuba tennumirirwa industry ya Uganda njirinamu essuubi tukyazaala abaana bagiryeko kuva ku bajjajjaffe abagikola ki abagitandikawo actually wetugamba nti no tuli mu nsi y'emirimbo oba gundi world of freedom tebagitegeera kamala balaga ku view basika bategeere nti bannaye fe tubeera mu bwengula tubeereri ndowooza mugiraba view gye mulabeeyo ebeereri ne tulaba kwegamba empewo nezitufuuwako eno side tezibeera zezino ezammwe eza bulijjo ez'omu Kampala ekintu kisaamu ssente olusozi lwe tupangisa tulusasula mwezi bukwanana bwa nsimbi mu biveeko eyo bye muliko naye si kibi mukyala Rema kyokola kuba music yatunyumira naye ekya copy and paste kyusaamu kusobola okukulaakulanya music industry yaffe n'abaana bo bozadde nabo bagisangewo muleke gisuula mu kiko Rema music industry yaffe mugisudde mu ntaana mukyuseemu